Amanya gange ze Ssemugugu Sam striker Lugazi FC abamanyi abasinga abamanyi nga katuyo natasubwa okusokera ddala nebaza mukama Katonda okubanga akyankumi okubanga akyali mulamu sinafuna injale okubanga akya performing obulungi banga lina akamala ku Lugazi FC nja kusooka nebaze management tena tuisa bubi nga basambi bwe nali nkirowooza bwe kiri okuda ku ba coach ne bazanyo ba coach okubanga bali friend enyo na basambi okubanga tukolagana kusobola okubanga tugoba emipiira tweninga bulungi ya sinabala baumbuzi bumbeera yona okuda ko kuludala abasambi banange nja kubebaza nnyo kubanga sobola okubanga tukolera wamu tunyumirwa obulamu tetunasanga mbeera yona okuba nti tundoza tuyisa bubi embeera okutwaliza wamu embeera eri mu kampu si mbi nungi tukwatagana bulungi tulya bulungi n'okusula tusula best teri mbeera eriwo nti oba etunyigiriza ya bangi mukampu mulimu solo akodi vega nsubuga manyanga nsubuga mwanje okufuka nabo abomukwano mu bwangu mu mbeera eno gye tulimu twetaaga emikwano kyekisooka ekyokubiri abasambi abasinga kati abamu abali wano nsambyeko nabo sibapyanya okumaaso wamuntu alawe tubadde tubalabagana abantu wangi kati ngeze okuja waneno nga tewe bali ate mikwano janga ate nembira gye tuli mwera yakwatagana abo so, mubera mwera omulala abalala naye era obera ne mikwano jo ngokimanyi nti abo bakidojo olunaku lwe nasooka okwambala omujozi gwa Lugazi ne game gye nasooka okusambya Lugazi FC debi yange nawulira bulungi nnyo era kyekintu kyensinga okwebaka nga nkijjukira lunaku olwo lwali lusufu nnyo kuba nkimanyi nti nali nsobola okikolera naye ku lunaku olwo nga nyambadde omujozi nga Lugazi FC nawulira bulungi nnyo era siba nebaza mukama Katonda kuba nti nsaba nyongere ntera nnyo okuba comfortable nga nsamba n'abasambi nga itire bali nga tuli ba center forward babiri nga nze ne Ronald Ssemugugu bya ndina ku Lugazi FC bingi nga nze nsuubira okuba nti osobola okumpushinga okuva wano nengende ewalala ate nange ndina ekirooto kyange nga nze Sam ku Lugazi FC njagala kukuba sizoni emu kujingiza liigi nsobole okubanga tubanga ekwatagana ekyalo kuba kyemanyi management nungi nsufu tusobola era otuula naye ebiruubirwa byange bingi ku Lugazi FC najja ku Lugazi FC nga nzize kusamba omupiira ku Lugazi FC kuyingiza Lugazi FC kuva mu big league kugenda ku super league kulevedako nange ebiruubirwa byange nti nsobola okuvaawo nenteeka ewantu ewalala wendowooza abaagizi ba Lugazi FC basuubiza ekintu kino basuubiza okuba nti tugenda kubazaamu amaanyi tugenda kukola nnyo nze nga nze ne batiimumenti bange okusobola okubawa essanyu lye musuubira oba lye mwagala okubanga tujja ttiimu weeri okugiteeka ku ddaala edda era mbasuubiza nti mujje mu bungi mubeereewo musigale nga musigala mutuwagira temujjaako